Okutandika enkya ssaawa 6, abakuba fireworks, buli alina flag tugenda mukuuma. Buli alina flag, buli mulaba flag, kuba bijumi. Buli mulaba flag saabamusanvu ate meja. Okutandika n'enkya n'abasirikale bagambe, mulimu abasirikale ab'okubiri kuzuuza flag y'eggwanga okira. Amawulire kino, bw'oba omanyi nti kati olina edduuka lyotaddemu flag, simanyi flag, bagenda kulibba. Ogitereke, naye omanyi nti oteresa ebifu. Flag ya ggwanga, ate flag erina okubeera respect. Bw'oba ogitambuza kwonoona eggwanga lyayo, egenda kukusasulira, ogenda kukisasulira. Mubwene bulungi. Kati bano abagamba nti mu maaso g'edduuka ogifudde ofiisi, ekyo ogenda okusanga ne ofiisi ewagiguddewo. Alright, omulungi atulaba ku mikutu gyaffe gino, mukola kyamaanyi nnyo okulabika nti mutugoberera. Kye tubasaba kwe kulabika nti musubscribinga, mulikinga wamu n'okusharinga content waffe, twongere ate okulabika nti tubaweereza. Olunaku olwaleero ndi n'omukulu Innocent Gusuulwa. Tugenda kwogera ku nsonga ya Uganda flag. Mu kaseera kano kyekimu ku bikola amawulire, kireese ebibuuzo bingi naddala mu bantu, so tugenda kulabika nti tukidiginga deep. Omukulu Innocent Gusula waali okumulungula ensonga mu butuufu bwazo. Gwatulaba ofune ekyo kyennyini kyoteekeddwa okufuna. Mwami Tegusuulwa, asooka obuuze ku bantu, ate tulabike nti tubambagga. Iya, tweyanza mwena gye muli abatulaba. Eno ye Tegusulwa Live. Yes. Ah, mukulu Ganja, neyanziza. Yes. Era ne mulama gw'oleese mulungi nnyo. Tukubiriza abantu era tubebaza. Mwebale kubeera naffe, mwebale kutuwagira. Yes. So olunaku olw'ejjo twalabye omwogezi wa poliisi, Kituuma Rusoke, yavuddeyo n'ayongera okulabika nti alambulula ku national flag, era n'agamba nti agamu ku maloboozi agabadde gavaayo, naddala abo abalumirirwa eggwanga. Twalaba omukyalo omu nga raisinga concern maaso ga president. Omukyalo oyo yagamba nti y'omu ku bakulira bamwoyo gwa ggwanga, era yavaayo nga naye kimuluma flag y'eggwanga okulabika nti etooboolebwa bwetyo. Yayitako ekatwawo mu Kisenyi, bamakanika ab'enjawulo, nga national flag bwe basanga bwe bagiteeka, baziwanise ku miti, enkuba n'ezikuba, ababooda bamala gazisiba ku mamotoka, nga ye kyagamba ku kabonero akalaga nti national flag, ekimu ku by'omuwendo by'eggwanga kitooboddwa. So kino ekireeta ebibuuzo ebyenjawulo. Lwaki mu kaseera kano bwe tulaba abasinga okukozesa national flag be bawagizi ba National Unity Platform? Olw'ensonga nti omukulembeze waabwe omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu yavaayo n'agamba naye national flag muzikwate. Ayina ekidduka, boda boda ngeeyo, ayina emmotoka gisibe, naawe ayina wookulira ku dduuka gisibe, okulaga omwoyo gw'eggwanga. Naye bano bagaa nti balina etteeka lye bamenya, national flag bagikozesa bubi. Gw'okiraba otya ku side yo? Okay, now mukulu Ganja, neyanza nnyo. One, tulina ekizibu mu ggwanga nti gavumenti eno ne gavumenti endala ziba n'amateeka, n'etteeka lyonna olwo kye bayita spirit of the law. Etteeka mwe mwali mulikola mwagoberera ki? Kiki mwali mwagala? Now gavumenti yaku nefunye obuzibu n'ekibiina kya NUP, kibiina mwengwa kyempagira. Ekimu ekintu kye bayita branding, branding, engeri gye weetundamu eri abantu n'engeri gy'oyagala bakutegeeremu. Gavumenti yalemesa NUP. Okugeza, NUP yatandika n'obukofiira obumyufu. Bubaleti sewo. Ensonga buli munauganda azimanyi. Gavumenti n'etuuka n'ekwotinga n'etteeka eritaliiyo, ng'egamba obukofiira obwo bwayo bwa UPDF. Era bakwata abavubuka bangi awo. Bangi bali mu makomerwa, bangi baasibwa ku lw'obukofiira obwo obulinga obw'amagye obumyufu. Naye ng'etteeka ligamba akakofiira okubeera ka UPDF kulina okubaako logo ya UPDF. Ey'emmundu zino ebbiri. Eh, logo ya UPDF. Bwe kabaako logo endala, oba yabakinjaji, oba yabasambi ba mupiira, oba nigiina, tekabeera preserve ya UPDF. Era okumanya baswala nnyo, baali balina okuddayo bakola amendment. Ebintu ebitwalibwa ebyamagye byebiriwa? Ne wadde lyali libalemye etteeka okutaputa, basigala bakwata abaana n'okubasiba okubamalawo. Naye nga akakofiira ka NUP kanjawulo n'aka UPDF, wadde bonna bumyufu. Kiringa brand zino ez'abakola ebyambalo by'omupiira, for instance Adidas oba ne Nike. Basobola okukola omujoozi nga gwonna mumyufu oba empale nga yonna mumyufu, naye ekizaawula nti guno gwa Adidas, guno gwa Nike, kwe kuba nti kuliko logo. Logo kyekigifuula. Era kyova baddeyo ne bakola amendment mu UPDF Act. Kati akakofiira kano bwe kaba nga kali mu format oba nga keefaanaanyiriza ng'oli bwakambala kali mu format nga aba military bwe bambala oba ab'amagye bwe bambala, si kwe basinzira okugamba nti bano bakozesa byamagye? Mu mateeka waliwo ekintu kye bayita express, expressly stated. Kiteekwa okuba ekintu nga kivaayo. Amateeka tegawa mukisa muntu mulala kufuna ntaputa ye kugamba nti alabika yabadde ategeeza kino, kubanga ero baba bataputa amateeka, interpretation y'amateeka, olwo methods eziwerako, literal approach, golden rule n'endala, mischief n'endala, olina okugoberera baali bagenderera ki. Kinatuuseeko nti spirit y'etteeka yaba yali ki? NUP nedda mu overall, overall emyufu, era amagye ne gagamba mu nazo zaayo. Overall ezo emyufu. Nasemba waliwo petrol station gyendaba naye zikozesa oba ya Shell oba yaki. Anti kyekyo kyenagambye, spirit oli mwakireetera, kubanga oli yebuuza wasemba ddi okulaba ow'amagye wa UPDF ng'ayambadde overall emyufu? Omuntu yenna ategeera Munnayuganda ayinza okukimujjira nti oyo ayambadde overall mujaasi. Kizibu kuba tekirabika. Tekiriiyo. Ne overall eza Uganda emyufu ne baziremesa NUP. You get? Yes. Buli NUP kyebadde ekola nga bagiremesa nti ekyo kimenya mateeka. Ne bwotandika obutandisa okutereza ekirevu bwe bati, nga security evaayo egamba nti okuva olwaleero akabonero kabajaasi tokkirizibwa kutereza Kasita kirevu. Numbers ziwera. Kasita numbers ziwera. Kuba bw'oyita ewaffe ekyengera wali national flag muti ku muti, towns ez'enjawulo. Kati ne wabeerawo obuzibu kati. Olw'okuba omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu ye yacommandinga abantu bano ti bannange banna NUP, buli ayagala enkyukakyuka gula flag yo gikwate, bwe ziyitirira obungi kijjayo ekifaananyi nti buli akwata national flag muwagizi wa NUP. Kati Kyebatangira. Kati wavuddewo obuzibu nti olwokuba nkunyinyodde nti gye tuvudde yonna ku bukofiira, ku overall n'ebirala, buli kibadde kikwatibwa nga kitwalibwa nga kya butujju, kitwalibwa nga kya bumenyi bw'amateeka, kyabakiwegi n'ebirala. Kati obuzibu ne bubajjira His Excellency Kyagulanyi bwe yagambye nga bwogambye nti batandika okukwata national flag. Lwaki? Kabonero ka patriotism, kakwagala nsi yo. Mu America baba bali mu kalulu, Democrats ne Republicans, genda onoonyereze. Nasooka obulaba buflag bakwata buno obutono. Bakwata obwo obutono. Neera bwe bamaliriza bakwata bendera ya America, kubanga Democrats, Republicans batono nnyo ku America. Yensonga lwaki batuuka wali bawuuba bendera ya America. Oyo mukyala gw'ogamba bamuyita Ndoza Helen, akola ku bya patriotism ne ku ba youth mu ofiisi ya ya president. Ya president. Now mu kifo kye yalibadde yeebaza Kyagulanyi okwagazisa abantu ensi yaabwe, Kyagulanyi babadde balina kumwebaza bwebaza. Okwagalisa abantu ensi yaabwe nga bakulembeza flag. Mukulu Ganja, tukuze tulaba abaana banyumirwa umbrella ya Amerika, bajambala mu nkofiira, mu masaati, mu ngatto, ku piki, teri yali abagaanyi, naye nga bendera eyo si ya Uganda. Nga ya US. Sente gavumenti zeteekamu okwagazisa abantu ensi yaabwe mpitirivu, biliyoni na biliyoni, ne gavumenti ebadde ekyabuliddwa ekintu ffenna ekitugatta awamu. Ekisooka, NUP, His Excellency Kyagulanyi tannagaanako Munnayuganda mulala yenna kwata flag. Mukomandi nga teyatunuulira ogwa mu kibiina kyoba ki? Kubanga flag si ya NUP. Ya ggwanga. Ya ggwanga. Nolwekyo omuntu yenna yenna waddembe ogikwata. Nga sinaba kwerabira, bakwotinga etteeka erya National Flag Act. Ekyewuunyisa nti ensi eno tuli mu buzibu. Etteeka eryo, act ya 1962, nga kumpi tuli ne amateeka g'abafuzi b'amatwale. Kati omukyala Helen abirabanga emabega bajjajjaffe kuva 1962, engeri gye balabamu etteeka eryo. Kuba bagambye nti national flags zino kuteekebwateekebwa ku booda, zimala gaziteeka ku mitiititi, enkuba n'ezikuba. National flag tekkirizibwa kuba nkuba. Etteeka weeriri, act weeri eya 1962. Now etteeka eryo ligamba nti bendera terina kukubibwa nkuba. Kiri obvious. Ekisooka, bendera erina okuweebwa ekitiibwa. Ekyo kikulu, kituufu. Terina kukubibwa nkuba. Bwe baba bagiteekayo, balina okuba saluti. Neffe tetuli bajasi, tetugenda kuba saluti. Kyova olaba etteeka lyabafuzi b'amatwale lya 62, terina kukubibwa nkuba. Ani gwe walabye yagitaddemu enkuba egenda kutonya, muteeke eya umbrella, enkuba egikubi? Flag. Ani gwe walabyeyo nti ye owa NUP agera enkuba eze? Anti eri abaziteekayo ne batazaanula. N'agiteekayo throughout, enkuba bwetonya n'ekuba kuli. Kati ekyo kyalibadde kyangu nti bannange, umbrella muzaanuleyo. Flag, flag. Flag, sorry, sorry, flag, enkuba bwebejja mugijjeeyo. Ekyabadde ensobi kantu katono kakutegeeza nti bannange, enkuba bwejja Ministry ya, mugijjeeyo. ya Justice and Constitutional Affairs, bino terina kuvaayo neerambika bulambisi Bannayuganda oba oliawo ku butya bwe balina okuhandlingamu national flag. Anti era ye ministry erina okuwa olukusa okweyambisa umbrella eyo. Flag. Flag, munsonyiwe, flag, okweyambisa flag eya Uganda, nga togenda gyeyambisa mu bizinensi gw'obwomu, togenda gityoboola, togenda gitwala mu bintu birala bisasamaza. Minisita n'alyoka akukkiriza. Lyeteeka liri eŋŋambye 1962. Kati bano abawagizi ba National Unity Platform, kuba bwe tulaba abasinga ogikozesa naddala mu kalulu kano, kye bakola tebali mu bumenyi bw'amateeka okusinziira ku tteeka ly'osomye? Anti Nti oyina nasooka takinga step yakusooka kusaba lukisa ku butya bw'oyinza okukozesa flag eno. Anti kati wenatandi Tebabuuka step. Nti tebabuusa step okuva 1962 okutuuka olwaleero. Egyo myaka, guno omwaka 2025. Eh, 2025. Ono 2025. Ono 22, gye myaka 25 giri 62. 62. Gye myaka 38 gataka 25, toolakawo twabe. 1900, myaka 63. Myaka 63. Etteeka kadde nnyo, emyaka 63. Kyetugamba abantu baffe nti tukole amateeka agatuyamba, agakola sense. Etteeka lye tulaba nga terikola sense, tuteekewo amendment. Ekimu ku bizibu ebyafuna Uganda, egimu ku misango egyogerwako, gyemisango egya agirwanga abazungu, nga bazungu ewaabwe bagamba mukyalo omu, mwami omu. Neffe wano kale kyeyaffe ngagamba mwami omu n'abakyala bangi. N'abakyala bangi. Kati ng'omuzungu bw'akwata ng'olina abakyala bangi, nga guba musango. Naye ng'ate wano ewaffe si musango. Si musango. Kati nga tulina okukola amateeka agaffe agatugyamu. One, twegendereze oyo akutte bendera agikozesa ki? Agiwuuba buwuubi nga yeeyagalira mu Uganda, agulumiza Uganda nga munnansi, nga munnansi apromotinga Uganda? Ono agisibye ku mutwi gwe Yes. galagi wakolera Wakolera, neyeewuuba mu bbanga. Neyeewuuba. Ekigendererwa kye kibadde ki? Ekigendererwa kye kiri ki? Kutongoza Uganda, kugiyagaliramu, kupromotinga patriotism, awedde emirimu. Kyoyinza omugamba kumuyambako nti enkuba bwetonnya gijjeewo. Bwebanga tekkirizibwa kubaako. Tekubwankuba. Kusinziira ku mateeka ga Bendera, flag, kintu kinene nnyo nti bw'ogitunuulira etugatta, si Uganda yokka wabula Africa yonna, kuba colour zaayo zonna zinyonnyolwa nti ekiddugavu kitegeeza tuli baddugavu, ekimyufu kitegeeza tulina omusaayi omusaayi. Bwe bwasseruganda, sirina kutta, tolina kunzita, kuba tulina omusaayi gwe gwe gumu. gumu. Ffenna tuli bafirika. Gwe musana yellow Katonda gwe yatuwa. Yatuwa, okay. N'olwekyo bendera oyo mukyala Helen ddi lwe yali agyogeddeko? Ddi lwe yali agipromotinze? Kuba wagambye nti balina ne budget nnene kwe batambulira. Ddi lwe yali agiwadde prominence? Promoting omwoyo gw'eggwanga. Kitegeeza mu bye balina okukola kwe kusomesa Bannayuganda ku butya bwe balina okukwata okozesa national flag. Bendera ekyo yali badde yakikola dda emyaka mingi emabega nga yakagenda mu office. Buswavu bw'amaanyi eri mukyala Helen okuba n'olwaleero nga bw'agamba katwale ebigambo bye nga batebamanyi kukozesa umbrella. Buswavu bwe, kubanga omulimu gwe flag. Gwe nyini nyini gwegwo yali badde yategeeza dda abaana. Ekisooka, ebyali biyamba wano nga civic education bye byasomesanga abaana bendera, national flag, coat of arm, national anthem, Anthem. bitegeeza ki, kubanga bikulu. Bye biraga nationality. Oli nalyoka abeera patriotic mu nsi mwakola ki, mwabeera. Civic education yagibwawo mbugendere. Essomo eddala lyali liyambako yali political education. 2016 bamugjawo. Mwe bali basomeseza ebintu bwe bityo nga tebaagala bannansi babimanye. Akaseera katuuse, bannansi batandise okugamba nti nedda, tuli Bannayuganda, flag yaffe, Tulyagala. bendera tugigire. Baali badde basomesezza abantu ebikwatagana ku national flag. Wano bagenda okuyimula sente, omanyi mwe bateeka sente ez'okupromotinga Ugandan culture, baleeta nyegenyege ne bamuteekamu amaanyi ne bamukkiriza n'okumukkiriza gwe bapromotinga. Nzijukirako ne ku Rolex Festival. Bapromotinga Rolex, bapromotinga bakyala bamakudde. Eh, balinayo Nyashi, competition Nyasi. za Nyashi. Waliwo minisita mulamba oba ye oba ye Kiwanda. Ebiseera ebyo yali Kiwanda. Oba yali Eh, Kiwanda. Kiwanda ye yakiwoma. Oba ye yali Kiwanda ng'apromotinga Nyashi. Kakati Kyagulanyi apromotinga national flag, kifuuse ekizibu. Kyebaali badde bagamba nti nedda, enkuba bw'etonnya ogikola bwoti, bw'oba ogikutte ebeere bweti, bw'oba bw'oba ogisibye ku kidduka, kuba national flag ezo mbadde nziraba nga mmotoka ezimu oli agulayo ka national flag akatundu, nebeerako. zitambulira. Kubanga ekigendererwa kiri ki? Agitutte Akikoledde mu mwoyo mutima ki? ki? Agikolera mu kupromotinga Uganda oba mu kwonoona linnya lya Uganda? Oli bw'ateeka flag ye ku motoka ng'agisibyeko bulungi, spirit ki bw'agikolera? Tosobola tuleeta mateeka kumpi g'abakoloni, abafuzi b'amatwale b'amatwale. Abedde etteeka ly'enkaaga mu ebiri, nga tukyali mu mentality eri Uganda tenakkiriza nti yo Uganda, kuba Nti Uganda yeeyobula. yazaalibwa 62. Kati amateeka ago tegakyakola, kuba nze kyendowooza ye spirit oli mwakwatira national flag. N'olwekyo nze ngamba Bannayuganda, mwongere okwagala flag y'eggwanga, mwongere okugiraga abaana bammwe, mwongere okugipromotinga buli wemugenda ku mikolo, ku nyimbe, mu kufiirwa, mu kusanyuka, bendera etegerekeke nti ya Uganda. Nekyafuuse ekizibu kubanga NUP yekikoze, gwe gwafuukidde omusango gwokka. Ekireetera okuba nti musango nti NUP ye yakiwomamu. Eh, ate nga waliwo abasasulwa ennyo abaali badde bayigiriza dda n'abantu flag ddi ogikozesa, otya ogikozesa, ddi, naani wa, ebyo byonna byali badde byasomesebwa dda abantu Kati ne nno babimanya. Omwogezi wa poliisi yavuddeyo n'agamba nti bulijjo bakitunuulira era nga bakiraba abantu abatyoboola ekitiibwa kya bendera y'eggwanga, essaawa yonna kati bagenda kureactinga. Poliisi bwe reactinga kitegeeza bantu bagenda kukwatibwa. Anti kakati kakibeerewo, poliisi ekitegeere bulungi nti omuntu yakwatiddwa ku lwa national flag. Mu mateeka wonna omusango gwonna oguli criminal, waliwo ebintu biri bibiri. Waliwo kye bayita actus reus, ekintu okukikola, kiteeka mu nkola n'okikola. Ekyokubiri bakiyita mens rea. Mens rea kitegeeza ill mind. Nti wakikoledde mutima ki? Mutima ki? Ng'okola ekintu ekyo wakikoledde mutima ki? Kati poliisi bw'eba eyagala okukwata abantu ku lwa national flag, eba tebakwatidde national flag, eba ebakwatidde NUP. NUP yeba ebakwasiza, si national flag yeba ebakwasiza. Oli aba takwatiddwa kubanga national flag, aa, sisuubira. Aba akwatiddwa lwa Oli aba takwatiddwa lwa national flag, aba akwatiddwa lwakuba wa NUP, lwakuba NUP yegikutte. Kwanza wano sirabawo muntu alina ill motives, ill mind. Kati bo bwe bagamba nti bamukwatidde mu tteeka, national flag tekubwako nkuba. Enkuba etonnye ekatwe wali ewakisekka yonna muziwanise ezikubi. Anti kati ani agisimbawo wano nti ono yingira akaduukulu, ba tebamukwatidde mu Awo tteeka. Bagenda tumalawo ffenna, kuba kye balina okukola olwaleero, patriotism. Baleka nkubuulire, ngende nempulira abantu nga basomesa abantu okwagala ensi yaabwe. Okwagala ensi yo, oli okujjukiza okwagala ensi yo, alinga aba agamba nti ganje yagala nnyo maama wo, yagala nnyo taata wo, kyaba akutegeeza. By default omuntu alina okwagala maama we ne taata we. Kya butonde. Kati gavumenti terina kusaba bantu kwagala nsi yaabwe. Erina kukola ebyo byerina okukola, abantu Ebinaabagaza bagyagale. ensi yaabwe. Omwana wo ganja, olina kukola taata byalina kukola alyoka akwagale. Kituufu. Tolina kumugamba nti olina okunjagala, kankusomesa okunjagala. Oteekawo mbeera enaamukwagaza. Teekawo byolina okukola bakwagale. Kituufu. Kuba gavumenti bw'eteeka eddagala mu ddwaliro, lwaki omuntu agyagale? Bw'ekola enguudo, lwaki omuntu agyagale? Bwerwanyisa obuli bw'enguzi. Lwaki omuntu agyagale? Bwecreatinga emirimu gy'abavubuka, lwaki omuntu agyagale? Netereeza ebyenjigiriza. Okusinga okumala obudde bw'abantu ng'obannyonnyola nti mwagale ensi yammwe, Naye tebigenda kuyamba. Ebikolebwa gavumenti bikyaya bakyaya abaana ne bagenda mu bwakadaga. Tekikola makulu. Gavumenti ekole kyerina okukola, abantu bajja kwagala. Ate n'ekiraba nti ensi yaabwe bagyagala, lwakuba bajja batamya butamya. Suubira nti eriyo omuntu atayagala nsi ye? Aa, sikisuubira nti eriyo omuntu tayagala Uganda. Ne ba individuals, omuntu bw'aba ayinako obuzibu, abalemeddwa okukola bye balina okukola, ng'ate omuntu asasula omusolo now. Muntu n'atandika okwenyiwa. Kati gavumenti bwe yalabye NUP, NUP buli kyekwatako guba musango. Gavumenti bwe yalabye nga NUP etandise okupromotinga, ate ekirungi okupromotinga national flag, kati netandika okugamba mbu etteeka lizze. Nenze kyendaba teryetaaga. Sina gwe wasanzeeyo omuntu agitadde wansi ng'agirinnyeeko. Kizibu. Wasanze omuntu agiyuza? Tekinnalabika. Wasanze omuntu agikumyeko omuliro? Buli ali naye awanika mpanika. Wasanze Bazisibye ku piki, zigenda zeewuuba ziti. Wasanze omuntu agisiimuuza enju? Tekinnabaawo. Wasanze omuntu agikola ekintu ekityoboola eggwanga lyaffe? Obuzibu bwa poliisi buli luddawa? Kugikubya nkubya, ndowooza we wali point ennene. Okugikubya enkuba mu mbeera ki? Kuba ekyo nga bwe nakunyonyodde, ekyo kyabuntu kuyigiriza bantu nti nedda, bakikola bwe kambuze bweba batubinika emisolo wano nga bagitusomesa EFRIS n'ebirala ne bafaayo nnyo. Bafaayo ne bagenda ku media houses ez'enjawulo ne bateekayo batusomesa omusolo. Lwaki tebagugjawo bujja, poliisi neguwera? Tukwatagana? Kubanga ebyali badde biyamba Munnayuganda okutegeera national flag ne bwe bagyeyambisa, babijjawo. Kikiri kyeŋŋambye, civic education, political education, n'abantu okuba nti eggwanga lyabwe bali basomesa ne balitegeera. Gwe oyo omukyala Helen, gwe mulimu gwe gwensuubira gwakola, simanyi bulungi, naye gwe gwali badde omulimu gwe ogwa kusomesa abantu okubeera patriotic. Kati abantu bagyeyambuleera mu kifo kye yali badde agamba nti nedde bannange, mwakoze kirungi, naye temukkiriza nkuba. Nkuba eno gikuba n'alambika bulambi Bulambike. ku butya bwe balina ogikuba. Naye okugamba tugenda basomesa, tugenda basiba, tugenda bagolola etumba, eteeka number one, eteeka number two. Iyii. Nga tovangayo kusomesa bantu na kubalaga butya bwe bakozesa national flag. Omusomo yaguteekawa? Teri yali aguwulidde. Omuntu, kubanga omuntu okumanya ensi ye alina gimanya n'okujagala ng'agitegedde. Okimanyi nti Ganja bantu bangi tebasobola kuyimba luyimba lwa ggwanga. Bayitirivu, percentage ewerera ddala. Ng'ebigambo bwomugamba byatule ne stanza emu tebasobola luyimba. Kituufu. National Coat of Arm ate yo abantu tebagimanyiddeeko ddala. Tebamanyi bubaka bugiriko. Tebakimanyi. Byeyogeddeko. National seal, seal eri national tebagimanyi. Coat of Arms tebagimanyi. Bintu balaba birabe nti bya Uganda, bwakiraba kimusiigira ekifaananyi nti kya Uganda, naye ng'obubaka obukiriko. Ne bendera yennyini, bendera tukwatagana. Omuntu bw'omubuuza nti basinziira ku ky'okuteekako kale emyufu, Ani enzirugavu, enzirugavu eya kyenvu. Eya kyenvu. Ani yakola national flag? Ani yagicomposinga, yagireeta? D, okimanyi nti bw'okwata bendera eya Uganda, actually abantu mbasuubiza tugenda kukola program eno, ndowooza tugenda gikola mu nnaku 2, abantu abalaba show eno. Ganja, tugenda kukola program eno naawe. Tugenda gaba sente. Eno concept tugenda gigaba. Tugenda, abantu tebamanyi bendera ya Uganda. Tebagimanyi. Bw'onoobuuza omuntu nti bendera ya Uganda colour ki, ajja zoogera, naye ayinza obutazisengeka bulungi. Ayinza okwogera, ayinza okuzoogera nti red, yellow, black. Black. Mu kutandika ozisengeka n'azisengeka ng'eya gundi. Anti wegenda Eya okutuuka Belgium. Wegenda okutuukaawo. Oba Germany. Bendera ya Uganda kiri black, yellow, red. Red. Black, yellow, red emirundi ebiri. P4, P4 awo bwalinga bubonero. Yes. Ng'ofuna points 3. Eri kasita ozirambika mu butuufu bwazo. Black, yellow, yellow, red, black, yellow, red. Tukwatagana? Yes. Mirundi ebiri. Bw'oleeta gundi flag ya Uganda, n'oleeta eya Uganda, n'oleeta eya Belgium, n'ey'ensi egida, waliwo ensi gye tufaanaganya era colour. Germany. Ne Germany. Omuntu ayinza obutazaawula. Kituufu. Naye nga mulimu gw'oyo omukyala Helen yabadde ayogera, mulimu gwe abantu okwawula bendera. Eya Uganda erabika etya? Eya Uganda erabika Format etya? yayo eri etya? Colour zino zasengekebwa zitya? Lwaki basooka black? Lwaki tebasooka red? Ŋŋaali eno erimu obubaka bwayo ki? Buli ki? Lwaki background njeru? Lwaki ŋŋaali eyimiridde ku kugulu kumu? Lwaki ŋŋaali eyimiridde ku kugulu kumu? So omukyalo ono nga tannanenya bannayuganda n'okubasuubiza okubasiba n'okuteekawo embeera, guno gwandibadde mulimu gwe. Gwalibadde mulimu gwe. Basomesa bino. Yes. Oli bw'amenya etteeka nga nabo bakoze kaweefube bannayuganda okubiiga, then n'avunaanyizibwa. N'alyoka avunaanyizibwa, naye olwokuba NUP yeyina umbrella. Kitegeeza bano tebatunuulidde ma gundi manvu gundi national flag na butya bwe bagikozeseza. Ekigendererwa kyabwe batunuulidde National Unity Platform okusinziira ku ggulu. Lwakuba Kyagulanyi yakiwomyemu omutwe, others abakuba mulala singa kati ayitiddwa bamwebaza. Oba tuli ffenna? Yes. Yenjawulo yokka. N'olwekyo bendera yaffe yabannayuganda. Tewali alina intentions zaku kigendererwa kya kutyoboola ggwanga lyaffe. Aa, era ensonga gye tuliko eri national. Era tukulaga nti NUP eri wansi wa Uganda, bendera ya Uganda eri waggulu. Ekigendererwa ky'omukulembeze Kyagulanyi okulagira abagoberezi be ne bannayuganda bonna okutwaliza awamu okukwata national flag nga gye bakulembeza mu kusaggula akalulu kyali kyakubasigira kifaananyi nti bannaye byonna tubikola, naye Uganda eri yekulembera waggulu waffe, yeri ffe tuli waggulu. wansi Ffe tuli waayo. wansi waayo. Ki byonna bye tukola, NUP, NRM, byonna, FDC, biri wansi wa bendera ya Uganda, kubanga Kitegeeza ffenna tuli n'owa bannayuganda. FDC n'andala bw'aba Waddembe. asaggula akalulu, Waddembe. Mwami Museveni bw'aba asaggula akalulu, abawagizi baabwe baddembe okukwata national flag. Baddembe. Okulaga nti Uganda eri waggulu. Eh. Ebisigadde byonna biri wansi waayo. Ebisigadde byonna biri wansi waayo. Nolwekyo nze kyendowooza, etteeka n'engeri gye balitaputamu ne timing ne spirit tenjaayo kubeera patriotic, patriotism. No, bakitaddemu ebyobufuzi. Kirimu ebyobufuzi. Ate kino tekirimu byabufuzi, kitugatta ffenna. National flag weeri kiba Yes. kya Uganda yonna. Flag siya, flag si yaki? Si ya kibiina kya National Si ya kibiina Platform. kya Unity Platform. Nga tumaliriza, Eh. sooka owa obubaka obusembayo naddala ku nsonga eno yennyini nnyini. E, Munnayuganda atulaba n'abakulu bano, obeeko obubaka bw'osiibula nabo, ng'oba oli awo kigenda kuggyawo embeera eno ebadde zze ey'obunkenke. Abantu batandise okweraliikirira. Bwe zaali ku baleeti abantu baasibwa, coveralls abantu baasibwa. So ku mulundi guno era entiisa weeri mu bantu ababadde bagula flag, olw'okuba nti bawulira eddoboozi ly'omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu nti, "Bannange, twagale Uganda okusinga bwe tweyagala, twagale Uganda okusinga ekintu ekirala kyonna." Abantu tebaatya olw'okuba nti bawulidde nti mulimu okusibwa. Nze okwata omuti nensiba Uganda flag ebweru w'ennyumba yange oba ebweru wa bizinesi yange oba okugisiba ku kidduka kyange, Munnayuganda oyo muwe essuubi, then ne bekivunaanyizibwako obawe obubaka butya bwe balina okutambuza ensonga eno nga tumaliriza. One, flag ya Uganda, black, yellow, red, black, yellow, red, yaffe ffenna, si ya NUP. Mugiggyemu ebyobufuzi. Abantu baagala eggwanga lyabwe. Flag bagikwata ku lwa ggwanga lyabwe, kulyagala. Now weba poliisi n'abakulira ebya kubeera patriotic mu Uganda balina kye baagala okutereezaamu, baddembe era mbawagira. Wabula bajjemu batereeze butereeza. Flag togikwata nga etunudde wansi. Flag tekubibwa nkuba. Eh? Tebajala ku ttaka. Tebajala ku ttaka. Basomese abantu enkola yaayo. Naye enkola liri etteeka kadde nnyo eryaba colony. Liri myaka 63. Myaka 63. Baalireeta abazungu, baali balina ebyabwe engeri gye baali balabamu. Olwaleero nga boolaba abantu mu kalulu ka Amerika bembesa flag zaabwe. Abantu basibe flag ku mayumba gaabwe, kaseba nga tekubibwa nkuba. Abantu basomese abaana bannassala bato flag. Nokyo flag si ya NUP. Flag ya Uganda. Nolwekyo abantu mugule flag, mwagale flag ya Uganda, mugitimbe, mugyebuuzeeko ebibuuzo bingi, esobole okuba nga egenda mu maaso. Kijja kwongera otugatta, kubanga yaffe ffenna nga Bannayuganda. Alright. Bwetyo bwe tutambudde olunaku olwaleero. Atulaba tukakasa bulungi nnyo nti afunyeemu ekyokuyiga mu nsonga zetugezezaako okulabika nti tutemaatema. Mbadde n'omukulu Innocent Tegusuulwa. Kyetubasaba abatugoberera kwe kusubscribinga, okulikinga wamu n'okusharinga content waffe, twongere okubaweereza. Ganja Fad gemanya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Wabarakatuh.